Amatendo aga Yozefu omutuukirivu mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Ayi Mukama tusaasire, Ayi Mukama tusaasire, Ayi Kristo tusaasire, Ayi Kristo tusaasire, Ayi Mukama tusaasire, Ayi Mukama tusaasire, Ayi Kristo tuwulire, Ayi Kristo tuwe. Patri ow'omu ggulu Katonda otusaasire, Mwana omununuzi w'ensi Katonda otusaasire, Mwoyo Omutuukirivu Katonda otusaasire, Trinity omutuukirivu Katonda omu otusaasire, Maria omutuukirivu otusabire, Yozefu omutuukirivu otusabire, muzzukulu omukulu ennyo wa Dawudi otusabire, mukulu w'abajjajja otusabire, bannyina Katonda otusabire, mukuumi omutukuvu ow'omubeererevu otusabire, mukuza w'omwana wa Katonda otusabire, mukuumi omwesigwa owa Yezu Kristu otusabire, mukulu w'ekika ekitukuvu otusabire, Yozefu omutuukirivu ddala otusabire, Yozefu omutukuvu ddala otusabire, Yozefu omwegendereza ddala otusabire, Yozefu omuvumu ddala otusabire, Yozefu omuwulize mu byonna otusabire, Yozefu ow'obwesigwa obungi ddala otusabire, ndabirwamu y'obugumiikiriza otusabire, mwagazi w'obwavu otusabire, gw'alabirwako abakozi b'emirimu otusabire, ttendo ly'omu maka otusabire, mukuumi w'ababeererevu otusabire, luwaga w'ebika byonna otusabire, kikubagizo ky'abanaku otusabire, ssuubi ly'abalwadde otusabire, muwolereza w'abazirika otusabire, ntiisa y'amasitaani otusabire, omukubirizi w'Ekereziya omutukuvu otusabire, Kaliga ka Katonda akaggyawo ebibi by'ensi tusonyiwe. Ayi Mukama, Kaliga ka Katonda akaggyawo ebibi by'ensi tuwe. Ayi Mukama, Kaliga ka Katonda akaggyawo ebibi by'ensi otusaasire. Omukama yamufuula omukulu w'ennyumba ye n'amuwa n'okulabirira ebintu bye byonna. Twegayirire. Ayi Katonda, gwe yateesa mu magezi ge agatatendeka okulonda Yozefu omutuukirivu abe bba w'omutukuvu ddala, nnyina w'omwana wo, tukwegayiridde otuwe oyo gwe tussaamu ekitiibwa olw'okutukuuma abeere muwolereza waffe mu ggulu. Tukikusaba nga tuyita mu Yezu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina.